Jebuvuddeka ukweni Sheebah yakola interview. Yakola interview na yambalira Cindy. Chenali mugamba Sheebah akolera yachikola. Yali ayinokola yauka interview ala gire dalanti ya urutalo weruli. Namwambalira namugamba being married is not an achievement. Sheebah yagamba Cindy nti okuba n'omusajja sa achievement mu bulamu. Nembwa ziwasa. Ha, anak. Olutalo lwa Sheebah ne Cindy lulese ebintu bingi nnyo wana ebigambo byogerebwa omugambo gutokomoka. Kubona ani asinga segera. Ninga just olutalo lutono nnyo abazaalako n'abatazaalangako. Sheebah tazaalangako Cindy yazaalako. Abasule munyonyo n'abasule gayaza. Timu nina omusajja n'abatalina basajja. Ab'enkindo baali bakusaze ku lukindo. Segera. Wagenda ko muleba abo bonna timu Cindy. Buno obuwala obuto bebi njagala kumira prostina bonna buli ku timu Sheebah. Nkyerowooza. So lwe lutalo lukyagenda maaso naye nga byonna kikabuka. Segera. Kikabuka nga ki? Nga Sheebah wagamba. Segera. So bwe bitwe bikyatambula mu ggwanga lya Uganda munnange. Bwe bitwe bikyatambula lutalo lwa Sheebah na Cindy. Bwe bitwe biri. Naye nga kyemmanyiiko waliwo abagamba bya live performance mbu Cindy. Nzize ngamba gamba nti unquestionable Sheebah asinga Cindy. Ito cho abantu ba just ba haters webaga no chikiriza. Nenga all facts. Sheebah singa Cindy ebya dala. One am singa hits. E nyimba hits. Ata am singa ni nyimbe nyinja. Atenga nunji. Second. Kati Cindy neyesanga mukatunti. Ne wobo ina talent. Unayimba chi. Kwa nyimba ugenda zi imba zigweyo. Oshigid. So, binebya talent wise, Cindy ayinza okuba kala asinga. Naye enyimba ziriwa. Tosola gamba muyimbi akubye nyimba mwaka ku mwaka. Nga zonna hiti titamanyi kuyimba. Oshigid. Tuva mbitu byokwebuzaabuza. Ekyamazima kyo Sheebah wa amaanyi. Ekyo kyote kiriko kubuuza era bukyanga Uganda etandika. Since independence, teri yomuyimbi mchala asinga Sheebah hits. Kati musi yaba tegera tostola gamba. Ntio naina hiti nyingi. Ne ati temanyi kuyimba. Ato uri ayinanti ni mbwate ya amanyi. Kati tuba tukompea ringa music ilu yale. Abantu abamu mugenze mbu Cindy aine gono. Simanya ayimba nyo soprano. Zino simpaka za masomero skuru kwaya. Zino mpaka za muziki. Ani ya ina music. Sheebah ya ina music. Enyimba za Cindy agenda zimbi le datika satu zigweyo. Kati audience agenda sigaretia. Kumanga bate agenda kumaya saa wange mobili. Kakati ne wobo uyimba nyegono. Echoku ile nyimba za Cindy nkade. Zikadiye bane tukirize waliwe nyimba wa menkade. Nekati Sheebah ine nyimba mpya. Lumu kulumu nga wazi kubazo na hit. Kakati ogambo tiatu omuntu aina hit sezo. Ruya lenga toli biased. Nga wanuwali waba yimbi baina hit satu. Baali eni skin kwe bali. Just three hits. City ya danger. Bogamba twayise koda. Nito nzijuki za loko down. Hali ya nisikini kwa atambulida. Naye mwaka kumwaka Sheebah akube nyimba ze. Atenga bulidumu hiti du kwa atabanti. Kakati govwa wote ya notuganti ya haa. Unaina hiti tamanyi kuyimba. Banetu imbisa bigambo batu imbisa nyimba. Kakati Cindy newemba mwagala nyo King herself. Eno bato yonfu bamu sinzeda. Echo kubili Cindy tojane bisambi bie biyonga tobibise.
wazala kote bicha nyuma kulaba na mabera agugasoki nga matagayi nzo tuyikira nani ya jeyo mkazo yunga achayonsa Cindy luachi tode gayaza jewawasiza kameramani wo no sirika katichechi kuleta ku stage ngo inoru kendo Cindy abasawo tubagambe tutya kati singoru kindo lukutukira ku stage ogenda tugambaki nalo achisindi temumula nyamuleka buno obwana obuto bushiba ne bugenda maso kati bisabiki Cindy byogendo tulaga really Cindy ebisambi byo tebicha nyuma kutunulira era tuyambe buyambi ojengo yamba de wama kungo yezi Sheebah ye mureka akuname she's young Sheebah mureke ya abaj akunama yeka habode nyuma okutunulira ne mama Cindy tuyambe nya kulabye kwanikati we noko zolinge mbwevu de morubuto huchari mukompetition Cindy watandika okuyimba nga Sheebah moto ne lwaki abantu temumula why don't you rest Nugant manange, I have had a successful career. Kumeri ne cameraman wogo wawasa mirembe Cindy. Uleka abana batambuze industry. Tunabera munali wompakadi. Habubari bamanyi. Mama Cindy, sigari gayaza. Lekaba abani use. Bashiba batambuze muziki. Kati ogenda tu imbira chi Cindy. Okujja ko okwewaga. Neba abayaye bo kukubira enduru business ya music echuse Cindy abana bayina omuziki oja kudda mu bya stage performance simanya live music nge nyimba akuna Sheebah ajja tukuba oluyimba lumukulumo oja gendo lete bibumu pate byonga teri agala biulira fetwa keriza Sheebah atambule ne flash fere tuzze kusala mpaka za amasomero tetu agala soprano Simanyani ayimbye oroto. Habani kwa atibabi ya gala. Habani kwa abagala nyimba. Team Good Music. Sheebah zina. So. Cinderella baby. With due respect. Tojanga we ambuti. Ebisambi biyomu kaza azade koru yale. Kakati oga. Nechila la Cindy. Kati okuwa achievement. Okute cameraman womu wasiza kakati olombo achievement abakazi nabo kwe wasiza basajja paliye yogaya azali mu kimumbasa Cindy jayogerera omwana ye yakuyitako Sheebah yakuyitako kiriza banefe natu banenugu ku bantu nayo muyimbi aina hit ezisoba mu 10 you can't undermine that musician bujja bwe bubakozesa Akana kaine nyumba ateri munyonyo. Echo Cindy era manyi kikola kyera kibaluma. Enyumba ya Sheebah ebaluma. Mujitako bwe muti aliranye sudiru. Banne yakusinza kubisa n'omugogo okute. Oshegera muza twaliwo fe junior twayimba. Mulagawochi. Kakati gwazadde Oje ku stage amabere gonaga gudde Cindy oyino kuyonso omwana akaba oli muntalo z'abawala emyaka gikuyiseeko Cindy ge mazima waliwo kye bayita ne ba Beyonce waliwo amaye batuse nga tebakyasobola bu Mickey Minaj mana ine bere bweriti kati ku bere lya Sheebah ne lya Cindy nze nyinza kulaba lyani of course lya Sheebah tayonsa mujje mutukuba amata Yakindo ziko tukire ku stage mulimo bya kisiru. Ate Cindy abo bantambi be bamuwagabo babule bantambi. Genda oja kuswalira ku stage Cindy. Olukindo lugende lukulume. Wo walio zara bakugamba wumula. Cindy wumula. Bagende bakuduse mulago. Omusa wagei what were you doing mbu competing na mwana moto. Nugu ya chikachi eno. Cindy lwaki to nugu cheno really omuntu wamusoko okuyimba akusanza akuyisiza osula gayaza asula munyonyo
okute cameraman wo omufumbi omuwasiza Cindy. Kakati, which comparison is this? Enyimba toyina. Kati eze nyimba omusanvu zoyina zoyita kilasiki. Fetu agale bya kilasiki. So, ebintu ebyo mubitegeere. Kisegeere, abanayuganda ebintu ebyo mukole ki? Mubitegeere.